Olaba abantu oluusi batutuma tyaweetaaga weeteeka naye kati bw'oba oleesa etteeka n'otandika mujja kulisiimira eyo kwegamba na bino byonna ebyogamba nti tusuuleko ekya deputy naba opposition mbawo wa deputy speaker kwegamba byonna ng'olaba kati litandise lya kusindiikiriza nti agezaako kati abantu basobole omuwuliriza kubanga omulimu gwe yeetisse gwamufuukidde munene sirowooza nti naye yasuubidde nti gunaamugejjako okutuuka awo nabadde nkola monitoring nendaba bannaddiini bonna ku weekend okuviira ddala mizikiti ogenda mu makanisa ne makereziya leero mu constituency ye kyasusse bususi ebibiina by'obufuzi byonna eby'opposition bwe yali atandika yagamba bamubuuza tirumu onenya ssennyonyi obutabeebuuzaako naye gwe kino ekiteeso wabadde okireeta weebuuziza kwani n'agamba neebuuziza ku kibiina kyange naye owekiti mawu n'avaayo n'alaga nti tannatwebuuzaako bw'olaba mawu mbidde n'omwogezi w'ekibiina nebagamba tannatwebuuzaako era ne bateekawo ne questions ez'amaanyi nti lwomusana nkoze bubi lwomusana yamu eyatuula mu constitution okukola constitution amateeka tebagasoma mateeka basoma mutima spirit kiki ekyagendererwa naye olw'okuba alina obukyayi bwe kati ate yeerabidde n'omulimu omunene gwe yakolera eggwanga nti ye is a constituency assembly delegate there would be no borderless one eyalibadde omutuufu otunyonnyola what was the spirit of the framers of article 82b olidde spirit yaabwe yali egamba ki egamba bweti nti eggwanga bwe linaabanga wansi w'enkola y'ebibiina by'obufuzi wajja kubeerangawo leader wa opposition naye ng'ava mu the main minority party main minority party n'engeri gy'anaalondebwangamu paalamenti ejja kukola etteeka erage engeri gy'anaakola ki gy'anaalondebwangamu kubanga yo constitution ebeera mother act etuma mirimu mu constitution ewa kiragiro kakati paalamenti nekwata ekiragiro negenda ekikolamu ki etteeka n'ekirungamya naye kati ekikulu omuntu abuuza tuddayo bwe tutuuka mu mbeera ng'eno tubuuza abaakola ssemateeka mu kuteekamu eyo article 82b ne NB baali baagala kufuna ki kyebaali baagala okufuna ki kino baali tebaagala kufunayo mukulembeze mulala mu paalamenti baali tebagenderera kulonda prefect oba head boy waba MP aba opposition baali bagenderera to represent an opinion generated at the generations nti buli wemugenda mu kalulu bannayuganda balonda gavumenti bbiri bwe muba mu nkola y'ebibiina by'obufuzi okugyako nga muli mu mugendo where we say individual merit era n'ekimu ku bintu ebitulemeza ba independent nti ba independent ne bwe babeera bina mu paalamenti tosobola kugamba nti be basingamu obungi because ba independent buli lunaku asigala omu they are independent of each other buli we bakaminga tugeza ne bakola gurupu baba bafuuse kibiina kati kammaleyo kino nti so ekigendererwa kyeggamba nti ba independent wano lwaki tebabalowoozaako kuba ba independent ne bafuuka kikumi asigala ali omu kubanga nabo ekimufuula independent kubeera ki bwannamunigiraomu tasobola genda naagamba nze njagala kubeera omu ate naagamba tutuuse wano ng'abajja twagala okubeera omu omu tuli kikumi kati tufuuse gurupu nedda they don't allow it kakati kyenjagala kiri onzikiriza nkimaleyo nti baagamba nti wetunaabeeranga mu nkola y'ebina by'obufuzi wajja kubangawo leader wa opposition neggamba singa head boy oba omukulembeze w'ababaka bali ku ludda oluvuganya naye omuntu akiikirira oludda olwokubiri kitwale bwe kiti nti bwe tugenda kalulu waliwo point where a country get almost split ensi we yeetemeramu waliwo obululu ne butuuka mu nsi ezimu ne buba so tight nti awangudde n'afuna 5-1 nga batamulonze bali 4-9 ng'olaba kumpi nga ekyali e Kenya nti kumpi eggwanga lyetemeddemu makkati kati ekigendererwa kya atikeno kweggamba nti kale mwe abawangudde mututta obuyinza
Nena bano bemubadde muwangu bemuwangudde boba badde bagamba chi kati za kenja gara kakana era no treat mukama wange wechi bakati kilo je yakoze yena yengira tunulide nga producers about treat ayo ngaraga ngara yaga nti when I visited parliament in 2013 during the Tofaa drive and met the leader of opposition Nathan Nandera-Mafabi, I suggested that the runners up in the presidential election should automatically become leader of opposition and a member of parliament. Because of your tanzikiriza kumala yeshiri, naikandika. Kwa gama, somebody who gets the secondary number of votes should be the voice of those who didn't elect the winner. Necho kanchuunzi kireko. Echisoka, njagala bantu bategere, nti leader of opposition, simu, teba muteka huku kule mbele wakaba parliament, ya bali kuluda leader of opposition. Ajja kuleta dobozi eri abantu abali kuludda oluwabula abaddirira nti bannayuganda beba okulunaku bannayuganda lwe balonda balonda gavumenti bbiri eneebafuga n'eneejiwabula eno ono nakola substantive government ono nakola shadow chi government kati obuzibu bwa Uganda era katikkiro kye yali ayagala tuwone nti obuzibu bwa Uganda mulonda yaffe ono musajja aba yeesimbawo abasigadde bweru wachi wa parliament tetulina woteeka limuleta automatically lye tulina limugamba nti nedda kubanga ababaka baabali eno londa ko mulonde ko omu akole omulimu ogwo kyovola abantu president wa Uganda bwayogera ono yayanukula with a full cabinet to bring alternatives so ekigen buli wova kwe yo concept eyokumanya nti this one is representing an opinion nolowooza nti is just for the administration of parliament ojja kubula odene ku bino bye bagamba akozesa sente meka afuna meka ekitiibwa ekyo kye bamuwa kyekitiibwa ekiweebwa bannayuganda abatawangudde mu kalulu naye nabo balina omugabo mu ggwanga olw'okuba tebaaweze mu kalulu tekitegeeza nti balina birowoozo birungi kyebava bagamba nti gwe president Museveni ne kabineeti yo mujja kuleetanga ebirowoozo byammwe abaawangula nono leader opposition ne kabineeti yo baleete ebirowoozo ku lwabo abataawangula bisisinkane wano mu paalamenti paalamenti ababaka ba paalamenti balabe balabe munnayuganda alternative omuwe buffet give Ugandans a buffet bagambe nti ku byokwerinda bano babadde bateesa tukole ki ate bano ne bateesa batya paalamenti eryoke egende ku decision ng'egezaako okulaba e consensus a meeting of those minds engeri bannayuganda abali ku extreme ends we basisinkanira mu paalamenti ng'oli aleese ebibye nono n'aleeta ebibye kati obuzibu obuliwo be bantu okuva ku ekyo ne tutandika okutunuulira benefit za office kakati benefit za office ze zirwanya naffe tuweeko nedda naliyagadde benefit ezo nambozo owange yabazitwala nedda nze naliyagadde bwetu kyekireetamu ebyo kino tekitandise ku mulembe gwaffe tekiri mu Uganda tulina Westminster model gye tutambulirako nti demokrasi gwe tukolerako tulina model ya nsi yonna kino kyetukola kikolebwa ne mawanga amaki amalala kakati bano bannaffe ekyo kye baagala naffe lumu Nandera-Mafabi yaveri nayiwa kabineti shadow cabinet nagoba abantu saliko kube yagoba na mayanja nagoba wa abantu abalala bannaffe ne banyiga ne bagana nedda tulete teeka naffe tumukubenga ka akalulu naye eteeka bwe lyabagwa mu busungu obusungu bwe bwakkakkana netuddamu netubuuza tinaye kikulu kino is it Nandera-Mafabi oba element enene eyogamba nti bannayuganda we bagenda kalulu balina ebirowoozo bibiri ebyamaanyi okulonda Museveni oba Kyagulanyi era nga kisuubirwa nti was the manifestos balina manifesto bbiri ez'amaanyi zi gavumenti zine ebbiri zireeta manifesto zino bbiri ez'amaanyi nezizireeta wano kyovola banti kati lumu bwe yazze ebweru ne bamunnyonnyola amakulu g'ekintu kye yabadde awalampi nategeera nti ninye y'amagye kati kyava atandika okugamba kyeŋŋamba ne sipiika kyeŋŋamba nti n'omukulembeze w'opposition ajje kubanga alaba naye kiri tekimala kitandise obutaweera naye nze kye ndowooza nti teyali ekolobezaako lenga bwe twakola ŋŋamba bwe twakola because nange nayogerako n'oweekitiibwa Sseggona sirowooza nti oweekitiibwa Sseggona yafuuka munafu oba mujega abantu yatuuka ekiseera n'agamba nti yes omuntu avaawo naye tesobola kukola mateeka because nti
bwe sagala senyonyi nga nzuku seteka bwe babawo gwe njagala nga nsirika eyenkola ebambi nnyo nze ndowooza nti tewaliwo kitujja ku spirit yaki yateeka eyakiteesaawo kirali te zino zonna ze bagamba fe ekyekintu kyoleese kyakituukako mu paalamenti mukyala Kadaga n'akikolako ruling ng'abuuza nti b'opposition aba independent ba gavumenti oba b'opposition Kadaga n'aluulinga n'agamba nti aba independent baba b'opposition lwa nsonga buli muntu yenna eyawangula ali mu ruling party aba opposinga kale buli if you are not for the ruling party then you are against it era okutuusa n'olwaleero ensonga eyo ekyagulumbya omutwe ba independent babironginga wa kyovola b'oluusi bagenda ne bakola endagaano ne bakolako ne NRM okusangamu ddala opposition yenyini and that one is a technical matter naye kati kino ekiriwo ba independent bali kikumi mwaba opposition aba ebibiina muli thirty no why should they have a voice bali omu no they are hundred kale kankimuddemu tamale kino ba independent newe baba kikumi basigala bali omu kubanga bo basalawo okukola omu omu osanga abasajja kikumi awo tosobola kugamba nti nfunyemu emigogo gy'abafumba ataano basigala bakyali basajjaekiteeso kya honorable lumu kirungi ku lwa paalamenti oba kina gwe kitajetinga bwotunula sebo neyanza egi mbadde mu paalamenti omwo kati ntambuza omwaka gwa kunooba naye nemabegako mbadde ngoberera ebibadde ebifa mu paalamenti n'ebyobufuzi byaffe wano mu Uganda naye mbadde sirabangako kaseera kazibu bannaffe abali ku ludda oluvuganya gavumenti sirabangako kiseera kyebabeereddemu mu kaseera kazibu ng'ekisanja kino bambi obasaasira bali mu biseera ebizibu buli lunaku wajja kino omuntu n'ava ewaka n'agamba nti ate oba kati nze njogere ki oba kino kyekinaanyiza principal oba kino kyekinaasanyusa principal kaadi eyo naye ereesa ebizibu abantu ebogeza ebintu byebatakkiririzaamu naye munnange n'obasaasira bye byobufuzi bye twayingiramu ebya kaadi jjukira edda bavumiranga NRM nti Museveni agambye nti libakubako bwoti kasita oyo anaawanika omukono gwe mbamuwa naye kati tuli mu kiseera kyekimu nti n'abandi badde bali mu alternative nabo balwanira kaadi ng'omuntu yeewaayo okulaba ng'ayogera ekitamuli ku mutima naye olw'okuba ayagala kunoonya kaadi mwami Zambali n'abatulaba bw'otunuulira ekiseera kyetulimu ekya politics waffe ennaku zino naawulidde bulungi nyo ebintu bya honorable Lumu Richard okuva eggulu era nzize mbiwuliriza honorable Nambooze ekyenjagala amanye nti biiru eba biiru era bw'eba ezze ne bwegenda mu second reading negenda oba mu committee oba nejja mu paalamenti si bwe yali nga mu kusooka nga bagisoma nti era bw'esigala mugenda mugisalira ni wali wenyini wali nga muli mukuteesa nga mukudiskasinga lwakuba ebintu nze mbadde mu paalamenti ebbanga ddene nnyo ababaka ba paalamenti naddala abasinga obungi ab'opposition ku mulembe ogwa Joel Ssenyonyi tebalibeerawo nga tuprosesinga bbiiru
Yes, who no wali. Tewabe nangu mprocessinga bill. Okugeza. Mumiake na jona tewali bill jetu wali tuisiza. Ngane wanarebo namboze wali. Not one. Not one. Ungabe kubalembe ato gaye kubalembe gwa horrible senyo. Anti mkuji. Ati akatani kata kandiena. At least gori kumulembe, njogede kumulembe gwa, se, gwa honorable senyo. Nya uonate babe ila unga na imu hali. Kumulembe gwa mpuga, at least ye ya beira angao. Ye ya beira angao. Nga nebi okogera, nga processing a biru, nga abimanyi. Na ye uona hali wano. Tewali akule biru weji. Jitwali tuisizako mu parliament nga wali. Prosesi ya yona. Yona, kubanga bills zolaba. Zitera kujia wanonga parliament egwa. Binebisoka matters of national importance. Bano bibabera muhalo, mkono, wati. Bwavigira wati. Gaganti banka pucharinzi. Kubandabi. Ngateka yo. Ngateka yo. Gavao. Uno. Tewali biru yaliye isi duanga webali. Ato wana... Nene HC ya katebabe ilawe ya asumani? Mkama katonda. Ya kona submitting ya. Anti jitua chitua. Ya gara manye. Hmm. Ambu za na mwa. Wewe for the moderator washo. Adi ukubira kumendaleke. Kale suru yusa. Ni anaka natebali. Era ngo ya gara kuzayo butambi. Banabana babira muparlamenti man. Ngatuli kubintuwe bili serious. Ngao laba unaronamboze wali kusimu. Nese nyonyi biba bimukalubiye kabera kusimu mu WhatsApp. Toraze wala moto kubera kusimu abatali serious ezo kwaba abayi nokuba buli lobera ku WhatsApp tukusubira anti oli mukufuna information. Biru buli lwegwanga tolese wadde kigambo kyonna kiba kitegeeza anti obadde kubibyo. Because ife tuba tukusubira anti oboli wano bononye bonge. Are you researching? Oh, you call a research. Oh, call a chi. Biru negwa no duka no gain. Atoba ne budget yene ya simbi ya bade nkambo yene ya bade ulike ngumi. President jie ya komeza we. Senyo nite yali yo. Yali yeni mwazungu. Senyonyi, nyonyi, nyonyi, nyonyi. Katukome uku kubiru ya rumu. Chie gamba. Hanti mkuburi ya bali bagenda jiku bilake nduru. Bajikaya nileko wano maulile. Tuna ageno kutuko jiprocessinga mu parliament. Ngatebali yu. Nagamba. Ntinze parliament buli nebuga na ganti yetula muguru ngenda. Parliament ya Uganda. Nebuga ganti yetula muguru. Sinza butagenda. Bwe tutu ukeyo nebuga majinga constituency yangi. Yeah, I remember. I was here. Naliwo. Do you remember? Omanye chibuzo chwa chile mbandu. Luachi kati. Ebago yes luachi kati wechitiba katikiro yali ogera ku 2013 narabye owechitiba mera disegona gaga yali yachogera ku 2018 luachi kati niyo unalebo namboza kwa de information na ganti lao naandala mafabe bwe yabagobani bagezako ni balete biru ni balete te kaba mukobe ni chigwa butaka katulinde ne kino obachiita si kye kisoso okujja okuchusa ku munongo sereza sirugwe gusose. Nolwecho gwetofa ayo nnyo kubano bibogera wano mawulire. Kigenda kugwera ku parliament wali ku furo atete bajja kubayo. Kati bana asalo ne bajitwale embali. Biru. Nti kuulu. Kozi mu China entu raza parliament za jawu. Nya. Zile nya. Aizo ino inzo kugwera mbarara. Wa mara guru. Yes. Akalulu. Nedda one ekuba akalulu jetukubira ka akalulu eyes have it. Enyizo kubera embarara. Baya zano kuongere yuka sese. Nanti, ne waga nti. Nechiru hura. Maga mbaziri nya. Ayika hivyo. Masaka. Baya zano kuongere mu. Mbale. Ate, nze nye zano jisa veka sambia mu balaksi. You know, balaksi ye kabamba. Edi mkonsituwese yangi. Katizo baga mbawali yuko heri baby mara. Tuberao. Ate nga bana kuba katibaba tege dobu na fubabwe. Baita president inti ageno kugula u parliament. Kuru, they will boycott. Next item. Nga tulo onda kuchiri chenyini. Parliament ngegenda kuyisa bo babera wo ne mucha mchakira birozo byabantu parliament banachigwanyizibwe begenda kuyisa bo babera wo oyo senyu nyinga bamusomo okubera chief opposition ngabamusomo okubera
leader of opposition. No, yasoka ngabasoma zake nga ngabasoma mpuga ngabasoma zake ngabasoma nambeshe ngabasoma basegona ngabamusoma kwa cha person wa gundi public accounts committee babisomera kololo tobakosaza kololo je babisomera kolo bali wo kubanga bali ba beneficiaries ngate Museveni wali nolo kuba bali bafuna munga bagenda basoma jukira nolo basoma commissioner wanu para nerope parliament baino kuteka paper they must put a question okay nganti order paper no they must put a question speaker bwasoma emosho baino kuteka we chibuzo kwega baganti take away chibuzo question those in favor say aye to the contrary nay no government aye over nay the ayes have it bali ba ino kuja kubanga bali ba beneficiaries kakati kuchine cha mwamirumunga nkudza can I understand this chocho tegeza wabera decision of the whole house and that's what I was saying even on the lead of the opposition yes you proceed your they put a question kuja mwamirumu che yabadaleta so chitegeza parliament can refuse they can refuse and say yes. Nay yes and they said the nays have it nyoba ku drop it both on the prime minister vice president and the leader of opposition including the commissioners parliament says okay they put a question they say those in favor say aye to the contrary nay ne bagamanti aye the speaker na ruling na guy the ayes have it kuchamwa mirumu kino cheyalese nze simanyirwa chitu papa ntitwa mulabya pala pala nyanga akwata kino tumulinde kufulu kati nze nalabye mwamidomba akayana nebyo manya deputy speaker opapye nyu yachitulekere yagambye otaliso kulandukira kubita kwa yeta mufako nguru wa vile ebintu bilala akati otaliso teka mwe bilala yeta mufako kona lebo dombo achimanyi febye tumale ebintu bya femu kokasi e wafe sibwa na chemalira ngabano kokasi yabo yabantu musanvu atemwe fiwafe tugenda ni tutese chimune tuchigane kirana ni tuisa uchifuba iki ni yale nemukanya burundi nibigana rationalization singa ya gwadda eye mwanyi nene olwalira akachiko ka committee ya gulikali cha kasibye last Friday where are you there bachi lete che mwanyi ni tuchikuba abali sali yo I was not there abali ni bachikuba yero bazeyo you gonna confirm nene ro committee aji isa ajinyonyolere chikubiye kakati labaze mu twitter ku Friday odayo nebabwati echo nedda atoluza lo kitose twasoka chikubira kololo ne beiro ne tujikubire kololo ne bilala byonna olesa mawagali mu kibina sima wagali but caucus means caucusing kuba kwege yamu caucus until you arrive at a consensus okutu very good mubera mwege yamu ono nakiriza ono nalete chiche nono nalete chiche noli okutusa lwe mutuka kukukiriziganya consensus ono jayogera nebano bantu musanvu Mickey Wine Rubian Lee nebatuula ketyo boda kibina kya balowe yi caucus yi caucus mwamirumu bamuleke wabula chenjagala mwamirumu kina mulabiyeko ekintu kyayagala okuleta chenjo kuwagira kino ekyokulonda lead of opposition nze sirina mutawana gwonna bobanga gwogamba nti bano oli lead of opposition opposition si kibiina kyo kyokka abalina endowooza yonna eyawukana n'ekibiina ekiri mu buyinza mu buyinza bonna ba opposition because badde bagamba nti nno bw'oba oyagala nti ono tumulonde mu palamenti ne prime minister tumulonde mu palamenti aleke kulondebwa president mubabuulire nti prime minister abeera leader of government business kufa abeena alemu abawangudde fefenna abeena naye gwe oli leader of opposition si wa kibiina kyo kyokka you are not the leader of opposition for only your political party kati waliwo akantu kwenda wulira nkunyonyole prime minister wa uganda yabeera akulira fa abeena alemu ne bali aba independent benyini n'abamajje mu parliament nabo benyini tabakulira badde okimanyi prime minister akulira fabe na arimu naye senyonyi bwabeera lead of opposition takulira banupu bokka nabe FDC abakulira n'abajema abakulira tosobola kubeera ne lead of government business nga tali prime minister
anti posinga tuchusiza bagamba prime minister shall be the lead of government business lorwecho ono gobagamba ntino tetumkuba ko kalulu bobera lead of opposition obera lead of opposition no wa ppp omuchalo wa ppp kubanga naye ali mu opposition ye bamusalirawo omukulembere nga tayagadde owajema naye obogena kumukulembereramu then two kino ekirala ekya ulile ndowooza no professor Frank Kamuntu adagamba nti okusinga okulagira ow'ekibiina okuweerezaayo eri ono aba asikutte ekyokubiri mu kalulu k'obwa pulezidenti bw'agenda ye direct n'afuuka na mbaka wa palamenti n'endowooza ye n'agikiikirira kijjawo bino by'okugamba nga nti katulonda ono ati bano basowaganye kabave ye kennyini n'agenda mu palamenti n'endowooza gy'ayagala n'aba nga kyayogerera mu palamenti kubanga yaba akutte ekyokubiri kakati ffe ekituleetesa ebibiina by'ebyobufuzi n'ogenda bakwendoosinge ku kitebe kyo gwe kukiikirira kibiina kyo mu palamenti omwo olwedde mu palamenti omwo ayinamu ababaka ye ng'omukulembeze oyo abadde ayiseemu mu palamenti omwo ayinamu ki ababaka ba palamenti endowooza ze yonna bw'aba ajagala kubanga ye mu kutandika ye idea ye mukusooka teyali yakubeera memba wa palamenti aliwo oyo owokubiri idea ye yali yakubeera ki president but you see situation ya Kamuntu is different from today because yaba Kamuntu ekibiina ekyabeeranga n'ababaka abanyi mu palamenti kyekyakolanga president kati bino byanjawula abantu balonda president alondebwa abantu direct adult suffrage si electoral college nga bwolaba South Africa njala kumaliriza nekya namuwulidde aleeta ekiteeso kweyo biru ye yaleesemu ekiteeso ekirungi mwami lwomusana abadde akyogeddeko katono naye ekyokugamba nti n'aba independent balonde lead of opposition anagibwangamu naye obwesige palamenti yonna bano bagamba nti bw'aba alondeddwa aba opposition bokka era be babeera bamugyamu obwesige mwami lwomusana n'akubuuza nti lwaki ate komishona wa palamenti eyaleetebwa ekyo ekibiina gibwamu obwesige palamenti yonna tukkirizibwa kumugyayo gwayamuleeta aleeta ekiteeso nti ne lead of opposition because akubibwako akalulu palamenti yonna era ebeere n'obuvunaanyizibwa obumugyamu ki obwesige bano kye batayagala lwaki namuganza bwe twali tumugyamu obwesige ne bano baalonda be bamulonda aba opposition essensha onalebo kasolo kati bwe tuba tumugyamu obwesige noono akkirizibwa okuteekako ki omukono ate nga si yamuleeta si yamunominatinga era njagala ne bano bennyini batandika okuyisibwa mu appointments committee nga babaawo obwa minisita aba opposition kubanga nabo bafuna sente ez'omuwi w'omusolo ze babasasula nga alaawebaminisitakuluddaoluvuyes nabo oyagala bakole batya kyabagatamu bagende mu appointments committee eya palamenti ebayise because ono bwakumala okukola statement nga minisita wa microfinance omuwulidde wano kyakoze mbu bw'osomye statement ya poliisi n'asoma eyiye ku mpaka naga nti nafe enevawo minisita kati ono weeno owoludda oluvuganya olw'ebyokwerinda ono nabo bennyini mu palamenti oba balina ekibuli nti prime minister bw'aba amaze loopu ayine kati awe aba ayina olukusa olumuddamu kubanga bumwateekateeka tutya so you should have someone qualified to yes. Prime minister to be prime minister but to be also shadow minister because you are checking government kakati nemi oyagala byongerwe mu tteeka bwabaaba amasaŋŋanzire balikede basudde emisanvu mu kkubo ne batandika okubatiya gaasi kakati ne bajja ne beetoloola emmotoka ye mu kukasuka awuti ya gaasi mu ngeri abalabi ababaddewo abamuvunaanyizibwako gye bateebereza nti yandibeŋŋenderere omu ku bantu ku basirikale abo
abadde atumira mukuru twesije namukuba akakebe akakantu kati ya gasi akayuzize mpale ne kamuletako nekiwundu kukugulu era kakati ali esambya bamututte muskani ne bagamba nti abazuddemu obusikani eraga obupapajjo munda obwetaaga okulongosa ekiwundu ekyo naye kusawo eno ne bagamba ali out of danger ekyo tukyebaliza Katonda poliisi eyisiza ekiwandiiko naye kitwenyamizaamu lwa nsonga ebintu ng'ebyo nga bibaddewo ng'ensi eraba omuntu akubiddwa alina ekiwundu ensi yonna emulabye ate nodda mugamba nti ekirabika ye ku byakalippo n'agwa ekintu ekyo kitunakuwaza nnyo naye kyetwagala ogamba abantu nti najja kuba bulungi twebaza Katonda nti amawulire ge tunyumya geego because it would have been worse obuntu obwo omuntu okukuba akakebe kati ya gas at a cross range akusobola n'okukutulako okugulu ndoozi olaba omwana waffe Makerere bamukutulako omukono bwe batyo n'olwekyo twebaza Katonda nti nno ekyo tekituuseewo naye kibi nnyo okubeera nga mubeera awo buli kaseera nga mulondoolalondoola omuntu buli kaseera nga mulondoolalondoola omuntu kwegamba abantu abo bwe batekomeko bajja kutuleetera ebizibu ebinene abantu basaana babeereko ne ku mirembe mu ggwanga lyabwe buli ndeyiri eri omuntu n'omusulira emisanvu mu kkubo n'okola ki njagadde okusoma oyogedde ku police statement banene mu kulondoola police statement nabe kyevuddeyo nakyo gamba nti yeeteza yakalipo n'agwa police statement eri ku kibanja kino ekya x egamba today 3rd of September 2024 Honorable Robert Kyagulanyi was invited by Mr. George Musisi who is a lawyer in Blackett to a Thanksgiving ceremony in Bulindo Kira Municipality Wakiso District Minister ajja kukyusa mulaba nyatira okuvunirira president mwebyo byenjogedde Honorable Kyagulanyi participated wanje nebyo bya president bya police kale ankyusize kuwantu today 3rd of September 2024 Honorable Kyagulanyi Robert was invited by George Musisi who is a lawyer eronga statu sebutemba Kira Municipality Wakiso District Minister kakakakosonga lebo nambuze butwenkana mukitiibwa kwanga gwe munange olionda lebo minister owona lebo Kyagulanyi participated in the celebration which concluded peacefully ndiyo omukulu Kyagulanyi abadde mukujaguza okuwedde emirembe when Honorable Kyagulanyi left the venue he and his team moved out of their cars and embarked on a procession nti bwavuddeyo naye n'ava mu mmotoka neyegatta ku bantu ababadde bakumba mu ngeri ey'okuyisa ekivulu however police had advised against it poliisi nemusaba akikomye despite their guidance he insisted on proceeding and closing the road leading to police intervention to prevent the procession mbwabula n'agaana ekivuddeko okugalibwa kw'enguudo ekireetedde poliisi okuyingirawo erabe engeri gyejjawo embeera ey'enkyamu during the ensuring of during the ensuing altercation it is alleged that he sustained injuries police officers on site kanyolagana akabadde wawo kigambibwa nti mwafunidde ebisago but police officers on site claim he stumbled while getting into his vehicle naye aba police abamulabe bagambye nti nno yeteza akalipo n'agwa causing the injury whereas Honorable Kyagulanyi and his team assert that he was shot naye ng'ate bo abantu ba mukulu Kyagulanyi ne abamulabirira naye yennyini bagamba nti nno akubiddwa esasi an investigation will be conducted to clarify the facts he was taken to Nigerian medical center tugenda kuteekawo okubuuliriza okulaba amazima naye ono atwaliddwa mu ddwaliro kakati ng'eyo oba ogisomye naffe tusome eyaffe the police would investigate the shooting and elaborated statement ziri bbiri eyemu waliwo negamba nti this evening our president Bobi Wine returned from Bulindo in Kira Municipality where he had gone to check on one of our lawyers Musisi George the police and the military under the command of one Tracy J surrounded our vehicles and started firing live bullets tear gas canisters and other projectiles
In the process, our president, who was clearly targeted, was shot in the leg. He's currently being attended to by a team of medical doctors at Insambia. They explode, so it hit him and then exploded, and fragments of that tear gas canister got into his leg. So the doctors have showed us the x-rays, and they are saying he's going to require further surgery to get those fragments out of his leg. He's in a lot of pain. Thankfully, he is alive, that's the most important thing, but he's in severe pain because of that injury transmitted out on him. Unnecessary. Sometimes you keep wondering why some of the men and women in uniform get excited and do things anyhow. I have seen the police report. I've seen the police has released a statement on social media, and they are in a very preposterous manner saying that no, the Honorable Kyagulanyi was getting into his car, then he stumbled and fell. Can you imagine? Surely, even when you want to conclude something, you can be smarter than that. So to say that, no, this man was getting into his car, he stumbled and fell. That's how he got the injury that he got. How about the fragments that are in his leg? How about the burn? Because many of you that have seen the image, you could see that his trousers got burned because of that effect. This thing is like a grenade. It's very unfortunate that the police and the military behave the way they do. Two leaders, two citizens, and then they come out and try and concoct a story around it. It's ridiculous and even laughable, annoying as it is. But anyhow, our leader is out of danger. That's the most important thing. Still in severe pain. The doctors tell us that yes, he'll go through some surgeries to get those fragments out, and he will be fine. He's thankful to all those who are sending in prayers, those who are concerned about the situation, but he will be all right. Ocho, Honorable Joro Senyonyi, the leader of opposition, nga nyonyola bimu ku ebyo mu ddwaliro Ensambya, Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'ali mu kujjanjabibwa. Ndowooza bino naffe tujja kwongera okubifuna nga bwe binaatambula. Honorable Minister, olina kyoyogera ku mbeera eriwo oba togenda kubaako kyonyega? Njagala njagala kusaasira omuganda wange Honorable Kyagulanyi olw'obuvune bwe ndabye bwatuuseeko. Ne bwaba yeekoonye ku mmotoka, naye ekikulu kya byonna nti muganda waffe tatiikiddwa kubeera mu mbeera emuyungula zziga, so musaasidde nnyo, ate n'okukubiriza bakuuma ddembe nti batunuulire ebiseera bino babitegeere bulungi nti ebiseera bino abasambi b'omupiira kadde ka kazigizigi omuntu kwesuula muki mu penalty. Balina okutunuulira embeera byetuyisemu emabega bisobole okutulaga byetugenda mu maaso, byetuyigirize ennyo nti embeera ebadde ekwatiddwa bulungi. So omuntu yenna bwobanga oli mu kitongole ekikuuma ddembe weetegereze ennyo embeera nga tonnaba kuvaako kyokola. Nye n'ekirala ennyo be bannaffe Mukama baasituddemu ku madaala nabo okutegeera embeera nti gavumenti erina obuvunaanyizibwa okubakuuma, okubakuuma babeere bulungi. So zambali bwoba otambula kati omuntu nga Honorable Kyagulanyi ali ku ddaala ddene, president wa kibiina kiramba, leading opposition party, n'olwekyo gavumenti erina obuvunaanyizibwa okumukuuma. Bitongole bikuuma ddembe birina omuwa security. Toyinza kumanya kubanga ennaku zino owulira ogugulana mu opposition mu nnuupu mwennyini n'ebibiina ebirala, kati in fact abalabe abasinga okuba dangerous, abalabe abasinga okuba dangerous eri omuganda wange Bobi Wine si ba NRM, bali mu opposition. Kati n'olwekyo ffe nga gavumenti tulina
okulabira ddala nti tunyweza security okay. Eyaawo ne Bobi Wine kubanga ekizibu kyonna bwe kimutuukako ate basobola okukissa ku government. So bwe baba ku government wantoyitawo tiwaliiseewo kubanga abo abantu b'otambulira mutomanya ani asobola okufuula target. Ate n'ekirala kyetulina okumanya nti ojjukira wano minisita omusirikale yamukuba amasasi okyajjukira minisita mulamu omusirikale yamukuba amasasi kati oyinza kugamba nti gavumenti yamukuba tuyinza kugamba nti gavumenti yeyamukuba. So kati ebyokwerinda bino tulina okubyetegereza ennyo era zambanyize olaba ndi bwebangamba nti wantoyitawo nga sisobola kuyitawo kubanga ebitongole ebikuuma ddembe birina okumpa security emalira ddala kubanga tumanyani mulabe wo zambaye bwogenda otayaya bwoti otambula mukatale awo golooza nti oli wamaanyi celebrity obeera wano kukasa mmeeme tumanya oli omuntu oyagala okutuula mu kifo kyawo akulimisa agenda kukuba kapeva ku mutwe ate otuleetera ebizibu. So bagamba nti wano toyitawo ate okwate wano tusobole okulaba nti tutambula bulungi. Muddakiika bbiri Honorable Kabanda kyoyogera ku bibaddewo ku n'engeri poliisi gyekuttemu ebibaddewo. Mbadde ontadde mu kaseera akazibu kubanga ebintu bino byakabaawo poliisi yadde yakanyonyola kati okuvaayo n'enjagala okuwa endowooza yange nga sinaba kubifuna bulungi naye nga okusaasira bwe kulina okubeerawo nzikiriza ssebo nsaasire Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu olw'akazibu ako akatono akamutuuseeko kawungeezi k'olunaku olwaleero. Mpulidde awo Honorable Namboozi agambye nti waliwo obupapajjo nanti bupapajjo fragment mu Luganda bupapajjo bumusazeeko kwa kawundu akatonotono kimuleetedde okugenda kimuleetedde okugenda ku cupa obupapajjo obwo kugambye nti afunye ekiwundu naye abasawo bagambye kijja kwetagisa omulongoosa kubanga sikaani erabye fragments ezisigadde mu mubiri naye omanyi tubeera nnyo mumasaza amasaza gano agazanye emipiira gy'amasaza kati ate ono ava mu Buddu manyi kalisi the counties wano ffe mu Buganda noto musaza bano babagamba nti mugende mulya amasaza nebalonzi abadde aclarifying musantaloza ti amasaza ge bali ge babagaba balye ono wa Buddu nzi wa Buddu kati Buddu ezimu ku ttiimu ffe ze tuvuganya nazo yemanye nnyo okumanya okwesula bwayogedde kwesula mu penalty mu bokisi eri wali naddala mu biseera ebibi ono wa Buddu kati bo balina obukodyo bwabwe obukodyo bwabwe bwe bubakola omanyi olina byewaŋŋanye naye kati oyinza okumpaliriza obyogera kubanga woolabira penalty oddayo ekifaananyi kya ssenyonyi wali wabadde ayogerera n'abamawulire olabye ababaka abamubadde emabega awo ng'olaba omubaka anoonya kannya nanti ndi ku kyono olaba omubaka ng'ali ku mbeera eyo si lwakuba nti Kyagulanyi ali mu ddwaliro naye ayagala bamulabe nga naye alabikiddewokko talina mukuwuliriza bya ssenyonyi byali mu kwogera naye ali mu kumekinga shuwa nga ga naye abakamera bandaba obakakigolabawa gwolaba nti yetafaayo ava kumulaba
nga yagamba kamera endaba oba olaba ajikamu noluba ate achikamu noluba bwati kuganga olabira dalanga tuli mu mbera ya injali time kanya aganti naye bwana abaya na ndaba nti nti nabaddewo nange kudwaliro bagira bwati so olaba mu abantu abakose mbere eri watu okwagala kufunira mu ebyabo okwo okwagala kufunira mu ebyabo okay. Tumusabira asobole okusuuka struggles bwe zitwe zibeera ono amanyije nosali musale bulungi kyetaaga omwambule bwoti ani sali musale nze gwomulabe okuva wano wano wonna yali akuyambuliddeko ng'oli mukwano gwo nyo yali anyiiza yina ekyali kimunyiiziza nayambulamu yena yona yona bamutunga butunzi kati yena yona oyinza okulowooza ayina omukono gw'omuntu gwebamuteeka ku sigu gwe nkuvu zino zona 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 tuyinza nakumanya nti kakati tosobola kufuna kisaawe kifaananyi omukyala kubibadde omudakiika emu katonda wamanyi katonda wakisa ate imamu kasozi yatugamba loli nti katonda abonereza tukyerabira kakati bwe oyagala kujjawo dikiteeta owedde mukuruza mbali bwe oyagala kujjawo dikiteeta your security is your responsibility bw'olangirira njagala kujjawo dikiteeta oli n'omuyita dikiteeta ate njagala kumujjawo n'olangirira your security is your responsibility is the responsibility of the dictator ekyo kimu ekyokubiri munyankole tulina olugero ntakati kakukora omuliisho katukweza nta akati kakukora omuliisho katukweza akati osamalwomagaladi akati nekakukona muliiso wekati kaba kakugamba nti wayi kyewetegerezanga ekyokusatu abasoose okufulumya ekifaananyi abakyagolanne namboozi libadde esasi bamukubye esasi kakati ate namboozi wanagamba ebadde tiyagas kanisa batijukira yawa statement bagala kunzita mumanye ekyokukola banabafulumya those statements sigaa nti baba balumba but they want to decide but waliwo kyoyina okunonyereza kyagula nabeera ne ba Edmutwe it sorry is a ring kitwala bbanga ki tiyagas canister to explode oli bwagikasukaawo because nejjinja olibuuka so oli bwakasukaawo tiyagas canister etwala bbanga ki to explode niwe badde gurunedi yenyini so bano boyita guards be what were they doing so you need a holistic investigation byonna because you see twetaaga protocol sigwegusoose nga bayingira mu gemu zino abantu ne bafa you remember ebyaliruka yabamu okufa kw'abantu so bwoba toyagala kugoberera police byekugambye in terms of processions bomanyi nti wagenda kubeerawo conflict but nawe question eri nti how would you dramatize it okuleeta situation buli omu mwogerezi abalala babadde boogera byabwe nambozi wuyo ayogera bibye oli nayo ayogera bibye but if you don't manage this situation fine etuba mungalo okufa so tuyina kunoonya formula on how we handle this because olaba police egamba these are the guidelines tewalina kubeerawo processions bano baffe tuyina okuyisaamu egaali kifuba uncertainly you expect a confrontation now what do you do with your gas canisters because si wano woka nowa kenya ojukale amutemako omukono abaana badde batemako emukono you know it causes injuries and ne wano nala amukola drills ez'omuliro you remember the fire management drills singa wabeerawo omuliro gwe mukoze drills singa tiyagas bakasuka tiyagas because balina okugikasuka
It is the only weapon area available to dispersing a population. You're not going to say they're not going to do it. So how are you going to handle security? One, including your own security. Bino nanka nibi ayo gara kasoro, baba kume, no. Bodyguard akolechi, police akolechi nga baka suti ya gas. Because no police wewe, rao nemu abiki la kuchigere, emu ichabia. That's how it is. Kato roza nti, electoral commission, ekiriza ba independence, nga tebagenda kuangula. It's possible for an independent candidate okuangula akaluru. Two, it's also possible HVNA kuwangula wa presidenti nebachi wangula mu parliament. Kakati mu parliament wachifuseji. Elias Lukwago. Ne FDC. Musite council bachi. And they minorities. So are you going to say that the leader of minority and appointing a rope is the president? Then appointing a rope, then who will appoint government leader of government business? So for what we call constitution, party to era likirira nyo abawakanya movement kubera majority mu parliament. Ne twayena mu kutya katono ke tuva tusalawo obululu bwa parliament buje after wa president. So kati be ni president then again mobilizing for movement ababaka ba movement babere majority. But embera joina lero, it's possible the other way around. Now, question erinti, rumuja aleta, leader of government business, bamuronda. The prime minister is voted. Tosobola kubera vice president. Tosobola kubera vice president. Ne prime minister, nga toronde dwa majority of the whole parliament. So, yes, in parliament, parliament votes for the vice president. Yes. You can't be a vice president, nga oba prime minister, nga totally approved by parliament, and by simple majority. Yes, so that approval is through voting. The approval is by voting. If they refuse, you don't. The vetting is different. The vetting is different from vetting of other cabinet ministers. Now, can we have some? It's your objective, you can raise it. Now, that's one. Two, mupana menteyo. Walimu wa MPs nga siva chivine chifuga na yenga tebajide muvina tubaita the independents. So tosu wala kunga amante ba independents bali mchivine chifuga. Right? So these independents are opposition. Now, bwawanga bali opposition, because the moment they say bali mchibine chifuga, bawa wajamu mchi? Mu parliament. So they are opposition. Bali kuruda, but owa independent, akirizi wakubera lopu. If you are talking about to representation. Because you are representing in what? This bill is about administration of parliament. It's not a forum of expression of opinions. No, it is management of parliament. Kakati ogambo tianti mwechivine china ababaka banji. And they can be three, by the way. Oyo kusanga nga ababaka bali ku opposition mu Uganda. Bali batano. Nga ababa inakoba bili nga go inakoba satu. You are called opposition but you only have three MPs kubabaka bitano. Na yenga go ina three MPs nga independence bali chukumi. And you are saying in management of parliament, independence, the voice. So therefore, I propose an amendment that independence, bavaluenga ba opposition. Right? Now, then you have the army. They are also members of parliament. So, tosubira kungamba, leader of government business, abachikira.
Otherwise, then Baba is to represent the government. So if Bwanga Jebali and they represent an interest, nga youth group C, wamune disabilities and workers, then now we're so question now we're inti. Why do you nominate ngatoli mu parliament? Again, okufuga parliament. So, bwa yagala kuchichusa, then members of parliament be nominating ire abana abachikira mukachikwa akafuga parliament. Right? So, and therefore, abasirikale in the independence babere eligible. Now, if it's about management of parliament, if you are saying agenda okuchikira parliament muyuna mu yara, the whole parliament emukubira, why shouldn't it be in parliament yonna nabane bakubiri? Ebalundi, you're talking about democracy and transparency. I mean if you want to open it, we open it. Because bine byo government mwa bere leader of opposition mu management of parliament byona byali impo sibira ba mu kiri serious, but mwasaromba we chovola bakate bacyarwanira na ntebe ya president barwanira kubera commissioners, barwanira kubera rope, and te barwanira kubera rope ne commissioners kufuga parliament bulungi for members of parliament. No, barwanira bifu mfune ya allowance, manya waluo budget, manya waluo kutambula waluo chi. But if you are talking about administration of parliament, you get? We need to be a little bit more serious. Because ochi kera opposition muku administering a parliament, in what respect? What are the issues? So ngamba, speaker gwe mwaronda, deputy speaker gwe mwaronda, commissioners bemuronze, because you don't even vote the clerk. A managing a centism way. You are discussing welfare of MPs, you are discussing your retirement benefits. So what is opposition in it? Ntumugenda kutula mu commission then mubere opposition. You get, and how many are you? Because according to the law, you will never be a majority. President is represented, I know Minister of Finance, I know you are a China, Deputy Speaker, China Speaker. So you must be a minority. So mugenda kwanga mwanika minority report. You get. So the whole thing doesn't make sense. But if you're calling for transparency, for elections, then the entire parliament, that's why you see mukuja Europe, mukuja yo commissioner, any commissioner, whole parliament is involved. So if the whole parliament is involved in Mukujayo commission, then whole parliament were involved in Mukutekayo commission. Commissioner, you get my argument. So vulgarize it to the extent that even Nesolija can be elected as leader of opposition. we saw it with Bogere, you remember? Bogere, yagala kwa statement nagamba bino nedda. He was forced to resign until we have but you see, you can't be legislating to reward. You get? No, are you saying what is the logic? You failed. Otherwise, they are MPs. They are MPs when they are minorities. No, sir, they are the majority. Atechala chagambe choku dida kuba presidential candidate abadde kuba kwa techuku lagende bugenzi mutelevu mparlament. But you see, you are aspiring to a president. Why don't you go and stand for parliament? Of ideas that no idea tefunye majority, therefore tuli representing atutia mbere wa university council gendo gobere the composition of the university council or commissioner represents the minister of finance
what are you representing? So when we are discussing a budget, asobola okuba wabula ngava muchi ngava mu Ministry of Finance naga bino they are not realistic because they take a government budget jemukoze ya salaries of MPs in ebirara president taina buyinza bujichusa. Did you know that ye omulimu go wakujikwata najiwa parliament for you to discuss it? So you can lose, you can mwizo kwisa we birozo ngane Uganda terisobola ngane consolidated fund tekoze echi. So yes, finance can be represented, but you hope you are representing what? In any case, you are going to discuss in a commission, why will it come parliament? Anti lopa alo ndaba gendo kule mbele obu chiko mbili obu yamba kumumbali laka kosasi yaka paka haka chije obu bi echo gamanti gwe okuli laka chiko haka paka ngoli omu mulibavili haka kosasi local government accounts committee aha chije, chije obu bi obu bi bufudeo o inalo kwa is the road mayor Kampala opposition ye jifuga kasasi reganyo kufao tomuli langa akava. Why? Because the structure gives authority accounting officer. Chitaliko, Bob Mugenzi Chitaliko, and I think Charles Awolo, they were commissioners, my electoral commission. Chabaga no kawa ntababa bie. Because the other one still had majority commissioners. So, singa chabade chisoboka. Bandi bade babija uno okubijjawo. Because oliwo kuwabula. Nelido go position aveo. Oliwo kuwabula. Katibye baliko, bawanira before. Balwanira kuba wa bodyguard zi balwanira kuba ndozo amula bolinga waandika nanga abananga niwe nabangenze munyama ni mumpo wa bodyguard babiri kazengo bidira ekizibu ekiriwo mu bakozi ba mateka kwe kuleta amabago mu bunyivu ojukira 2018 unabona mboze chabadayogira wano waliwo era obunyivu ku lead of opposition then nibagezaako kuleeta ebbago kati nakino onabolumu bakikoze mu yakikoze alinamu ensonga ezi bwekyetegereza ennyo eziyinza okuyamba eggwanga ezi zisobola okuyamba parliament nenge ejja kisabise tatutte budde ngeja kisabise abadde n'obusungu n'obunyiikaavu nga bungi ate nga naye omusaasira nti emirimu gy'abaka ba parliament emikulu giri esatu egibaweebwa ssemateeka omulimu ogusooka oversight representation ne appropriation emirimu egyo esatu mikulu ku mbaka ba parliament kati muno naye yalondebwa nga gwe nabanga naye ava mu constituency ye Nakawa kati nga takwebuuzizzaako naye nakozesa title ye nga lead of opposition nakugyako loliyo ekuweebwa ssemateeka eya representation nagamba temugenda mu parliament mu lukuŋŋaana olugenda okutuula eggulu ekyo omuntu yenna yenna alowooza ennyo mu kaseera nga kano nze kiyinza okuyita injury time omuntu agamba nti omuntu ono anjagazaaki kati kyova olaba nti aba opposition beewaggudde ne bagenda eggulu kakati mu kyo ne bagamba naye omusajja ono olwalira atuganye okutuukiriza obuvunaanyizibwa ffe obutuweebwa ssemateeka oba okukiikirira abantu baffe enkya ajja kutugaana kulondoola asuugana nga temugenda kuddamu kutunda pulogulaamu za gavumenti zonna